Kiseka sabu kaunti nempo muluka gwenanywa usanga munda sabu kaunti nempo muluka gwali akibirizi usanga mukyazanga rulo nempa omuluka gwa katulo usanga mukyazanga rulo nempa no muluka ogwa kigere usanga mu malongo yemuluka mukaaga 118 era kati ngampa bibina bekulakulanye kubanga ko kata kukyamanyira zesegirinya nze sagala muntu asaba 10,000 njagala omuntu muwera ddala dobo so sikufuna kinyanja kyenvubye abantu oba miliyoni 3 ne batula wansi mu kibira kifunako miliyoni 2 oba miliyoni 3 oba miliyoni meka mu kibira kiri mu muluka era n'obukulembeze bwabwe mbakulyawo n'akawunti mu banka ne babanga batandikawo ne beekulakulanya bokka ate sente zo ne bazize era ku muluka gwabwe n'ebire byala ne bizitwala nze sisaagala kuddamu koma wange zisigala mu bbo wenvaawo musayi gwe okumala gwenoonya nga tegufudde ku byabina byabufuzi mwanyina azaala atandiseewo technical institute Kawempe North nze wange natandika dda nandikawo skilling Uganda Lwengo era abakyala n'abamu nakatikkira abantu 2,155 benakamala okutikkira amabega amala okutandika ng'abantu basomye ebyomumutwe okulaba batandikawo emirimu so sikunoonya mirimu oluvannyuma lw'okulaba kubanga nange nga takwanye kumwannyinaze nange nava mu famire enjavu ennyo ennyo omwana w'omusomesa katikisiti emmere ennyama lwajangu ku krisimansi yokka nayo nga kiremu emuteekamu amazzi mangi so ku nsonga eyo nnumirwa nnyo ku muntu wa wansi okulaba nga omuntu wa wansi yeekulakulanya abantu basomye ne basoma ebyalaani basoma okufumba nembazimba ne ovens buli gombolola bafumba kekisi befumbira emmere ku mikolo kati balina project ezaabwe zebayingiza akasente nga tebalinze namujjusise okulinda nti katulinde ebibiri by'emmotoka era nasira yankubidde Lwengo tinjagala kubibiri by'emmotoka bamanyiza mmotoka bo gye bali bakola ki bali mu kukola kuba balina bye bakola ebalabako bitandika wedda ebingi nnyo mukama wange era mukite biggwayo era ndowooza ojja kumponda kubanga enzekka njogere bannayuganda ne babakabannanga basobole okunjigirako basobole okukolera abalala ekyamuzisa ekibuuzo ekyo njagala abantu bawulire kyebafunye mu babaka baabwe bafunyeeyo ki omubaka bakulonda kyenalesa ekibuuzo ekyo onabuse girinya abantu bakulonda bakufunyeemu ki sofa Honorable Marendi Kampala walimu ebizibu bingi abasuubuzi bo abakyala abasamba tteke n'abasuula eri kikyokoze ku bakalu bikaggwa abalonzi bakuwulira yes weebale nnyo mwanyi Sseboliba kakati nze bannakampala kye basinga okuntuma okusookera ddala era nakati kye bankalaatira buli bwe mbayitamu wansi eyo mu wino nakasero gye basula nti Shamimu twakutuma ng'obuvunaanyizibwa bwo kukakasa nti eddoboozi lyaffe lituuka ku fulo ya Parliament. Ekyo kikulu nnyo nti ffe ababoodaboda abeegattira mu bibiina bye tulina ebyenjawulo nti tuli Lubaga nga kye twasinkanye jjuuzi ffe abatembeeza ku street aba street vending tulina ebizibu byaffe naye twagala omubaka gwe tuba tulonze olw'okuba nti omulimu gw'omubaka omukulu kugenda ku fulo ya Parliament n'ayogera amaloboozi g'abantu buli bw'ayogera eddoboozi ly'abantu kiyambako okubeera nti ensonga ezo zifuukamu amateeka n'okugyawo ebiteeka ebibi so nga Shamimu Malende okuva lwe nalondebwa ng'omubaka nkiise bulungi mu Parliament okuva lwe twalayira kyekisookera ddala era groups ez'enjawulo zensinkanye ebirowoozo byammwe nga bodaboda bye bampadde ku issues z'obuuma obuleeteddwa ku mbeera y'okuba nti bodaboda zonna zikwatiddwa ziri ku police stations ez'enjawulo mutulugunyizibwa mu mbeera ya COVID-19 okubasowola ssente okwagala okuddamu okukola nga babalemesezza wamu ne ba operators abala bonna bakolera mu Kampala ensonga ezo nzikutte bulungi nsisinkanya abantu bano mu butono bwabwe mu groups zaabwe entono era eddoboozi n'enteeka ku fulo ya Parliament ekyokubiri bannakampala bangamba nti Shamimu yadde ng'oli mubaka otulwaniridde nnyo okuva lwe nava mu kalulu in fact no kuva emabega naye Kambala nti nze nga sinnaba nakulayira mbadde naguma ku court marshals
oba kooti z'amagye nga tujjayo abantu baffe ab'enjawulo nga tetubasosoddeemu kubanga kino omuyaga ogwajja ogw'ebyobufuzi nga bayoola drone zitwala nga bwe zitwala abantu baffe bano abasinga tebasobola kwafoodinga bannamateeka ne bwe basobola okwafoodinga okubasasulira batya ebyobufuzi era looyo agamba nti bwe naagugendamu omusango lofaamu yange bayinza ogiggala naye Shamimu Malende neewaayo era nga bwe nnakutegeezezza nga ntandika nti ku kooti masho yokka ey'ebbombo nali nakajjayo abaana 65 ku bwereere ate nga ne wano wennyini ku military court wano emakindye ku general court masho wane wali oguti okawoka bano bonna ttiimu z'aba Edimutwe banubianili baakirewo Kivumbi bonna babadde ku mikono gyange wamu ne bannamateeka bala okulaba nti abantu bano tubajjayo ku bwereere ate saabo bokka era n'emabegakawo nakuba ku ddoboozi neŋŋamba nti bannange abantu baffe mwenna tubafaako newobanga tobeera ku mawulire naye ng'oli muntu waffeeyo newobanga tosobola kwafoodinga bannamateeka naye nga toli mu byabufuzi era jangu wa Shamimu Malende oyambibwe so ogwo omulimu ngukoze bulungi olwe era nebyenjiza mu mulimu ogwo binyambye okutwala ku fulo ya palamenti kyova olaba nti Kyagulanyi bwe yannooze nga minisita ow'ensonga z'amateeka yategedde ti Shamimu Malende mukwasizza minisitule gyagenda okusobola okutereeza obulungi era mukulu Medi kankiyise na wano kino nti okuva lwe nalondebwa era n'empeebwa n'ekitiibwa ekyo tubadde tuli ku policy making munda okulaba nti tutunulira justice system mu Uganda tugitereezezza tutya bannaffe bagamba kino naye brutality oba okusiba abantu ebitali mu kweyongera bweyongezi eddembe ly'omuntu lyongera kulinnyizibwa so ntegeseewo ekiwandiiko ekya policy statement okulaba nti ensonga z'amateeka zirina kutambula zitya mu Uganda okugayidinga ebitongole ebyenjawulo okulaba nti nno ensonga z'amazima n'obwenkanya zitambula bulungi ate era mukulu Medire kankubulire bino byonna bye tukola okuyamba abantu tulina okubikola naye byonna tubikolera mu mbeera ey'amateeka nti omuntu kyonna ky'omukolera sisitemu y'amateeka bw'ebanga mbi obanga tebasobola kubeera nti asobola okufuna obwenkanyaga bamulyaza amanyiriza gy'omuyambye aba yeetamwa embeera eyo ngenda kuwa example tulina abakulembeze waffe wano abalungi ennyo abaakolanga omulimu mulungi nga kati bakyagukola nti osobola okugulira abantu bodaboda kumpi buli stage ng'oba empoweringa naye omuntu aba tannaba nakugisuza polisi ng'egimugyeko ziri wali zijjudde ku police stations ez'enjawulo kati Shamimu Malende wenzigiramu era ng'omubaka wa parliament ne baŋŋamba nti Shamimu biteekateeka kyebyo ebikwasisa owa boda ng'ali ku mulimu gwe eboda n'ebeera wali n'ekola ki nebeera ng'ekwamidde ku poliisi so Shamimu Malende ogwo gwe gumu ku mulimu ogw'amaanyi gwenkoze era bannakampala bantuma ekirala nti Shamimu ogenza okubeera omubaka naye tolina buvunaanyizibwa bukuumira mwami Museveni mu buyinza ffe tukutumye okulaba nti olwanyisa policies embi eziri mu gavumenti n'okulaba nti obuyinza bukyuka mu mirembe oba bunaaba bukyuse ddi naye twagala obuyinza bukyuke mu mirembe era bannakampala ekyo bo kye baagala obuyinza tebalina ssuubi nti embeera yaabwe mu misolo egenda kutereera tusobola okubakolera ebintu era tulina okubikola okusobola okubeera nga tubabeezaawo naye bagamba nti at the end of the day ekisinga obukulu ekyo mpozi leka nsembyeko ne kano bingi naye obudde tebutumala naye kyennyinza okugamba nti kati nga ku nsonga yaffe neya COVID-19 tulinawo enteekateeka era twagikola ng'ekibiina kya National Unity Platform ng'abakulembeze bonna ku mitendera egy'enjawulo tudduukirira abantu baffe bafoot soldiers baffe abantu baffe abatalina mwasirizi mu kyokulya kyonna ky'obeera olina oba oli mukulembeze oba toli ki mukulembeze era tubadde tutuukirira abantu baffe abamu mu bubba kuba wakitegeera bulungi ti gavumenti yagamba nti kwe tunaageza okulaba ng'agaba emmere so tuweesa olumu ddyo kono n'atalaba naye olumu gyombi bwe giraba ekyo nakyo kirungi so ensonga eyo naye tugenda nayo mu maaso Edekezo ziri 18 zokka zibulekolesa 2 sobola okulaba kati bina Uganda ngokosa Kibanda Express nkola Kibanda Express film zino movies film mulimu ez'omukwano mulimu eza mass action mulimu eza love ez'omukwano mulimu za drama ate mulimu eza comedy Kibanda Express asinye 10 lokka no promotion za promotion buli movie gyoyagala okulaba malisa 24 Chino kula changu nyo. Simple download your TV channel application. Usaininge ronda ko Kibanda Express. Everywhere you go MTN. Kula kanyi wamu ne Pearl World. Umateka nile kabigo werelwa. Wewe wale bachira chimpati wa Konimen.
simu ya MTN kubirwa nga waliwo ensonga yonna eri 0312 12 04 0312 12 MTN erungamizibwa Uganda Communication Commission erungamye MTN tukomewo atulabe ensonga endala naye tuzadde kikazi zino si nyingi Honorable Kayimba Solo baba muzira lunguwadde gwe ebisinga bitwa byogeradde bya constituency yo bulungi ensonga yange yabyanzenga minisitule gy'emizannyo sekitoleko okozewo ki sekitoleko olunaku olwaleero nkeddeyo ku makya nengera ne musinkana abapoliisi nsanze bakyayinako ekisa ne bamumpa ensonga za nnyonnyodde nga zikwasa ennaku ambuulidde bwe yatuuka e Japan ne bamugamba nti ate togenda kuzannya kwa points zolina tezimala amaanyi ne gamuggwamu naye ng'ate yagenda e Morocco n'afuna omudaali n'ensi ez'enjawulo bwe yakomawo ne bamuwa emitwalo 2 n'ekyemisana kyokka ng'eka landiroodi yamanya nti alinnya ennyonyi agenze kufuna kasente emitwalo 2 kino ekinyanya kyaffe kyennyini ekinyanya kino ekyebiri egya Uganda kyebamuwa n'ekyemisana ku National Council of Sports sekitoleko ng'ava e Morocco ng'awangudde omudaali ogwa Uganda ekyebiri kangikozesa olulimi lwaffe olwa street bamusimba ekyebiri ne bamusimba n'eddigobe n'alya ne bamugagidde eka bwe yatuuka eka ng'ebintu kanzije katono oyewo emitwalo 2 tujamuwa segibox yekolakolanye bamuwa kyebiri segiri onyonyodde ensonga baba seba waliwo ensonga nga minisita bulungi nnyo ensonga lwaki awo wanvu nnyo waliwo kusava lwaki bakimusimba ekyebiri ekyo ngenda binyonyola sebo kasita namujwa ndi kumpi ananyonyola mukama we omuntu n'awangula eggwanga omudaali n'afuna emitwalo egya Uganda nga kuno ne bw'olaba nga yeekyanza ayagala okudduka bamugee togenda kukola n'amanya nti kati ekiri ewakati gatunde bodaboda ye kati olutwala eyo tetugenda baaba emboozi kanji kunyumize saagala ogala omusajja njive ku ntotto minisita w'ebyemizannyo bulungi yensetegeere gavumenti y'amalende kuba buna gavumenti gyegenze ekyamyewukawo nga wooli nenvaawo engeri gavumenti gyegenze ng'ego ewa omusambi okusirigi emitwalo 2 tutasessekitoleko bannange gavumenti ya Namujju era mu kumaliriza alina kyansabye kyeŋŋenda okunnyonnyola wano gavumenti ya Namujju mukisabe tesobola kukola gavumenti ya Namujju ebyemizannyo etwalanga bayita wegenda kyokka omwana wawangula omudaali nga bamulinda ku airport bambala amasuku nga bamwanira ne wano Edi Mutwe kinaye Edi Mutwe big up ebintu kwali wali akulengera alengera malende agamba ki Edi fudi joko kajja kubuze owaye goli kuki uyo Edi jebale ndina abantu bo tuli wano we tuli mu nyumba wali mu nyumba okenda ayemba eggwanga lyonna kkirizo bagaana ekinana mu mwenda katonyeza nembala ensonga zange nenda twakimaze eddako balekere Namujju eddakiika zino ziri 13 zirwekwera essaawa 2 kwebaza kuba nti oli ku mukutu n'ababaka banyola ensonga sose mu constituency batubuulire biki bakoze mu constituency olwakalulu byonna babinyonyodde abadde mukyala Malende Shamim honorable Robasajja Mohammed nanyonyodde ndabona mu Jisusi nanyonyodde abalingo kyabakoledde honorable Kayimba Solo tulwadde naye wano yanyonyoddera ku nsonga abemumanyi byakoze Airtel kutegeeza nti osobola okutereka ssente okusingi 5 enkola ennungi okutereka ssente kubanga yiterekera ntera okukya otereka singi 5 tandika okutandika singi 5 lwanga osobola okufuna 5% endiringa sage box otereka enkola nyangu nga sitaki kujana mu tamsita musanvu sitaki kujana mu tamsita musanvu hash nonako savings omalize nti katika nawe etambula savinga ofune ne super saver
Airtel Money era Airtel bagirina eri Nyangu Sechuwa ate yamagirawo teyina nsalo. Honorable Aina Kazinda, Honorable Honorable Owebukomansimbi omusengese Owebukomansimbi Minisita by'omuzannyo mu gavumenti ekisikirize mu gavumenti eyabbibwa eyanyagibwa gavumenti sebo Honorable ya president yalondebwa Robert Kyagulanyi Ssentamu wandi eya president yalondebwa Robert Kyagulanyi Ssentamu ensonga yakundeseza ku byemizannyo omwana Honorable Kayemba ensonga y'ebyemizannyo wokomye ng'otegeeza abatuuliriza nti Sekitoleko Julius sigomune okusosa okuwangula yagenda nazanyira ttiimu y'eggwanga mu nsi eyitibwa Morocco n'awangula nadde n'omudaali ne bamuyita ku National Council of Sports erugogo ne bamuwa ekyemisana ne bamuwa emitwalo 2 nti funa kaboda awo kakutwala eka weebale nnyo omulimu gwo songa musendola muntu abawangulira babalinde ku bisaawe mbalaba nnyo mu masuuti giba bw'owangulidde eggwanga lyo toddamu kaaba bwavu naye ekizibu kye tukisinza okufuna wano e Uganda kati Sekitoleko bwannyonnyodde ensonga ze nannyonnyola agenda okutuukayo ne bamugaa togenda ate kuzannya naye nekyo nakyo ngenda kinnyonnyola ne bamugaa togenda kuzannya points toziina naggwamu amaanyi ewaka yaleka atunze bodaboda ye mukyala we ali lubuto landlord yaleka amusuubiza nti kenninnya ennyonyi nkomawo ne ssente zonna zokola ki zommanja ate omukyala bwe yamala okulinnya ate neyekyanga landlord namugamba omwami we aba yalinnya ennyonyi ssente ziseka okuba yazifunye zalinnya ennyonyi yazigjeewa nava mugoba omukyala mu nnyumba omukyala n'agenda ewa maama we so mu kubeera eyo nga bimusumbuwa bamugamba nti ajja kuzannya naga kati nze nti Uganda ennaku ng'egenda kunnuma kati bwe yali eno yali awulira ekigambo ky'ayita Nagoya olwo ali Japan togenda kuzannya bulungi nnyo Tokyo amaanyi gamugwamu abe Tokyo alina ekigambo kyawuliranga edda Nagoya kibakolerayo emmotoka Sekitoleko nga talina gwamanyi abaddemu ne $10 ziyafissa ku bodaboda gye yatunda n'alinnya train n'afuna tiketi awo n'agenda e Nagoya n'asula ku street olunaku olulamba olwasooka olwaddako aba ayitaayita n'awuli ayogera Oluganda namugamba muganda wange nze Sekitoleko Julius oli n'amwaniriza n'amutwala n'amusuzaako ennaku 2 n'amugamba waliwo Omupakisitaani eyo ayina emmotoka za scrap naye bakola oba ositula ebyuma n'obiteeka wali nandikututte eyo n'amugamba ate n'omutawaana n'amutwala okuvanga wano paka Masaka bw'akyogedde n'amutwala eyo Omupakisitaani n'amwagala nnyo n'amugamba n'ebikwogerako biriwa nga tabiina kwa passport yagireka mu Olympic Village ng'omuntu nga yeekyanze kuba yetegese kusigalayo ennaku gye yatuukako ng'atuuse eri namuga tugenda kuzannya najjukiramu n'ekyali eka naga wakiri kambeere mu nsi eno mboneebone Sekitoleko tabiraba agamba nja bifuna asula mu bimotoka by'omusajja olunaku olwasooka Omupakisitaani bulungi nnyo olwokubiri amugamba omusajja ebigundi biriwa amugamba ngenda bifuna era asulamu kati aba akyali mu kimotoka poliisi nekeera ku makya w'omusajja oyo alabika oli Munnayuganda owe Nagoya eyamusindika eno poliisi yamunoonya n'abalagirira poliisi nejja nechekinga n'abula ne bagenda ono ng'abalaba n'avaamu bwe yalaba ennaku empewo emufuuye nga bw'omanya ebintu byekyeyo n'agamba omusajja ate n'ebipapula tabiina ntwala ku poliisi nk'oyo okunnoonya bwe yatuuka ku poliisi ne bamugamba oyagala okusigala oba oyagala okuddayo n'agamba ku nnaku eri e Uganda saagala kuddayo n'omugamba oba toyagala kuddayo tusobola okukusigaza be ba Japan kuba bo bakkiriza mu human rights bamutwala ku embassy Tokyo nga baavuga kiro kiramba okutuuka essaawa nga 20 okuva e Nagoya okutuuka e Tokyo atuukayo embassy n'omukyali yali akulidde delegation ya Uganda Tokyo omukyali yali akulidde delegation bamuyita Madrin era ayakulidde delegation ya Uganda wa National Olympic Committee amuyita amugamba Sekitoleko abajja kuyo obwavu bunnuma nnyo sina kyengenda kukola Kampala kuyo yagala kukola business musajja watu engeri gy'abadde Kanyama ku bbaali n'akulabyawo nga bagigadde namugamba bw'onkolera boutique oba onkoze eki oba omumaze omwana ne bamulimisa n'akomawo ne mubuuza mubadde mutendekebwa kutya n'agamba embeera gye tubadde tutambuliramu togimanyi ng'oluusi ne ssente zibula ezigenda okupafominga ne tusigala nze kennyini ng'ojjeko olunaku nti ngenda kukola siina ne betraininga situlina yadde allowance wa mutwalo gwe batuwa ne tuba n'essuubi nti bwe tunaalinnyo tugenda tuwangula ebirabo osanga ssente ezo banaatuwaayo kubagaba kati nga gye baali ku level eyo babawa ssente nga bawangudde osanga tunaafunayo kasente nkomewo nange entereeza obulamu bwange Sekitoleko Kanyama bawunsa atrainingira mu bbaale n'akulabye
New Life Ben nakulabise awo wenyini wakolera naye nga jimu ye gya trainingiramu angambi ya Ivan ekibuli naye naye era baagigala mu mbeera bwetyo so bwe ntunuulira ekifaananyi kyensiza okufuna mu ekinene poliisi mu kumuleeta wano actually tebamulipotinze kuba visa yadde ekyali akomawo bulungi waliwo omuntu amuyita yigaleka yakoleranga wano yangambye yazze naye actually mwali ne wano yazze bibye ne bamuga agenda naye mu kutuuka bamugamba tukusiba bamukwata omusajja Japan omanyiyo n'essaawa zaayo amaze nnaku teyeebaka ali ku nnyonyi olwazze nga bamukwata bamutuusa ku poliisi amulaba nnaku zeekyo omusango nno olw'okuba gavumenti ono yasoba gavumenti y'abannamujju n'emugamba mbu wabbye ssente za gavumenti n'ababuuza nazibbiddewa mbu lwaki wagendayo ng'ate omanyi togenda kukola n'enkiraba nti bana abakungu ba weightlifting olw'okuba baali banoonya bagende bambale amasuuti bafune n'allowances bateeka sekitoleko ku nnyonyi kubanga gwe balina yekka nti bw'atabaawo baali tebasobola kukola ki bo babbireko n'olwekyo gwe musango guvunaana mbu yabba ssente za gavumenti kubanga yagenda n'atazannya yetwala ate bali bagamba tojja kuzannya ogwajja guwangula kati yembeerera ntunuulidde abasirikale abo naye ndaba nga gavumenti eno yaswadde nnyo eyannamujju nga yaswadde nnyo egezaako kikozesa kino nga cover up ku nswala gya weebuuse abakungu bali eri ne kaakati tikyemanyi tebeebase bali awo bagamba omwana alutusuddemu naye ng'ekyo kwe kiva teri muntu atayagala kubeera mu ggwanga lye teri ggwanga lisinga Uganda media otambuddeko mu nsi ez'enjawulo mpitirivu naye olw'embeera bannabyamizannyo gye bayisibwamu wano Uganda tetwala bannabyamizannyo nga mulimu tekitwala nga professional ekitwala nga by the way kuzannyamu buzannyi poliisi weetuuse bwe ŋŋambye poliisi ntuuse eyo ne batugamba nti erina kugamba nti wabbye ssente za gavumenti omwana kyatamanyiiko mbadde nnyonnyola nti embeera ya gavumenti gyetwalamu ebyemizannyo tebitwala nga nsonga abaana kiprotiki tebamanya gyaddukira tebamanya bw'abeera kyokka bwawangula eri omudaali n'akomamu nga tumulinze pulezidenti jangu tuliko naawe ekyemisana n'obusente bwawangudde ne babusolooza omusolo nga tebamanyi bwagenze emitwalo 2 ne bagimusimba era bodaboda yamutwala n'ezimalawo n'atuuka eka nga kyalina kuba abadde ku nnyonyi emboozi y'ennyonyi aginyumya nnyo naye bamugamba leetayo kasente tasobola kuddamu kigambo ekyo kyakumpiza mu bimiisa by'emizannyo otuwadde ekifaananyi kirungi njatudde ekifaananyi kino ababaka bali wano ennaku ziggwako ku lwakuna eza covid ki kyetukoze ekikyamu tulina obutakola baleme kuddamu kutusiba mbuli abeewamu namuju buli abeerwenu ki kyetukoze ekikyamu oba kyeba tulina okukola baleme kuddamu kutusiba ayogera okusitula lwakuna ennaku anambiri ziggwako nza okubeera ku lwokubiri oba ku lwokusana ki kyetulina okukola kyetukoze ekikyamu tuleme kukikola batute omanyize ndi munabyabufuzi atalina nnyo bina byabufuzi atalina nnyo mawanga gamba byonna mbitwalira wamu so ku kino kyetwandikoze nze ndowooza nga sise namujju akulembera abeerwendo omulimu omunene guli ku gavumenti kyetulina okukola fena bali wano katuli ba gavumenti bana mujeko bina byobufuzi ebitutwala gavumenti yeddeteekeddwa okukola okulaba nga omunnayuganda agemerwa bwagemebwa tumanyi nti abannayuganda babatadde badde bakola emirimu gyabwe ko gavumenti esobola kuliisa abantu nebamalayo bonna tesobola kulabira abantu nebamalayo bonna betaaga kugema bannayuganda bafune obujjanjabi obulungi badde mu bantu bakole emirimu gyabwe gigende mu maaso ng'ezeddala bwe zikola eyo namba emu ekyokubiri naffe bannayuganda tulina okwekubiriza okulaba nga twekuuma ng'ensala bwe zeefaako etwambala mu masiki ku mirimu gyaffe naye otambula mu kibuga naye kakati mwammedi ng'abantu bambadde mu masiki batambutambuzi ku kkubo nga bagenda tubaganye naye atisi weefeeko kubanga bw'ofa abantu bafudde tufiddwa abantu baffe bangi abantu bafudde naye ng'ekibase covid yabase tusaga nti covid taliiyo nze aliyo n'omuntu yakiŋŋambye nanga nti ati ne covid taliiyo nemuga nti poza tufiirwanga so olw'ensonga ezo bannayuganda tulina ebintu kimu gavumenti kyesooka okukola egeme bannayuganda essente kimungife ng'abantu ababaka ba paalamenti sente twaziisa kiri eri minisitule ya herese okulaba nga bannayuganda bagulirwa eddagala bagemebwe ate nze empakanya ekyababaka abamu abagamba nti ne private hospitals tuziwe omukisa nazo zigeme nga zireeta eddagala nezigemesa abantu ku ssente zisikkirize wamu kubanga
olwedde abannayuganda bagezigezi nnyo bajja kwetamu eddagala etali ddungi bageme abantu baffe amazzi. So nze nsaba gavumenti sente zaffe zetwabawa zetwayisanga paalamenti zisobole okukola nga zitamiso ya heres gye twaziteeka ebiliyoni ezigenda mu 100 kwataka katuyisa 89 biliyoni nawutuyisa biliyoni 2 so nsaba zigula eddagala abannayuganda bagendebe mwanmusejjiri wangi mugana Medi kiki kyetulina okutereezamu batute kikyetusobezza batute abantu badde bakola emirimu gyabwe. Ekisookera ddala Medi lockdown eno eggwako lwakuna naye olina okukimanya nti enyiza abantu. Nze omu kubakkaanya ne Honorable Namujju nti ekirwadde weekiri naye bwe kibaawo nteekateeka ki gavumenti zeekoze okulanga abantu baffe tebanyigirizibwa ate nga n'ekirwadde tukirwanyisiza muganda wange Medi Nsereko. Bwe tukubako flashback mu lockdown eyasooka mu lockdown eyo twasonda ssente nnyingi nnyo Medi, twasonda emmere eyali nnyingi nga specifically twali twagala abantu baffe mu kiseera ekyo babenga basobola okugirya ate n'akasente kabayambeko kubanga twagenda okukizuula nga mu budde obwo gavumenti emmere gye yali egaba teyali ku mutindo muganda wange Medi nga bawa omuntu ebijanjala abifumbira wiiki namba manda awuta supu olwokubiri supu olwokusatu supu olwokuna supu olwokutaano kati nga ku Sunday ebembaga y'ebijanjalo nga bawa omuntu akawunga Medi Nsereko Sebuliba nga tebwokawo enkoko ng'ebiika ng'ekoma ne tugamba nedda tetuyinza kukkiriza bantu baffe kulya chicken feeds ne tugamba nti kitugenda okukola katusonde emmere Medi emmere nejjula mu store wayita ebbanga awo lya ne lyetololamu lockdown etugivaamu naye emmere nga yeesondeddwa ne ssente. Era nze naye babaka bannange Honorable Namujju, Honorable Shamimu ne Honorable Kayimba mbadde njagala tuteeke gavumenti ku nninga tugibuuze emmere gye twasonda mu lockdown ne ssente ze twasonda mu lockdown eyaggwa accountability y'emmere eyo ne ssente ezo zaddawa Medi Nsereko. Tuba tukyatambuza ntuyingira lockdown eno ne bagamba nti kati approach tugenda okukozesa okuwa abantu ekyokulya tugenda kubasindikira ssente emitwalo 10 because Medi bw'ogenda mu Europe ngenda nnyo Amsterdam Netherlands otera nnyo okundaba olwaleero boni mask tebakyazambala because ekirwadde bakirwanyisiza ne bakigoba naye abantu babadde mu lockdown nga balya banywa ne wano mu Uganda kisoboka Medi naye olwokuba nti ssente ezandikoze mu kuyamba omuntu wa wansi bazidaivatinga ne zigenda bintu ebirala. Tulina Ministry ya Disaster Preparedness Ministry eyo Medi Nsereko Sebuliba tutekamu ssente zaffe z'omusolo nyingi nnyo era budget allocation tutekamu ssente naye Medi Nsereko twewuunya lwaki ministry eyo mu kiseera kino ng'abantu baffe tebalina kyakulya esirise. Ekyokubiri essente ezitusalibwako eza NSSF Medi Nsereko Sebuliba essente ezo bazitusalako nga baga nti bw'onoweza emyaka 5 ssente ezo zinaakuddizibwanga olwaleero okuweza emyaka 5 muganange kubanga kati obudde buno covid yakusenkenya ate n'enjala ekusenkenya kakati enjala bw'etakutula covid yakutula actually kati battle eri wakati wa njala na covid lwotalo kati luliwo ate covid ono yatwerabisa n'endwadde enkadde abantu bafadde basobola okuva ewaka ne bagenda ne bafuna eddagala lya RVs mu malwaliro gye babadde bagenda tebakyasobola kati ekirwadde batunulira kimu covid so ng'endwadde endala ezibaddewo nazo twazibuusiza amaaso era twazivuddeko n'olwekyo Medi kyekyandikoleddwa okulaba mbuuza abantu tulina okukola balime kuddamu tusiba era kati kyeŋŋamba era nsaba Mwai Museveni bw'anaaba ayogera ku mulundi guno oguddako lockdown eno agiddirizeemu abantu baffe Medi Nsereko basobola okubeera nga baddamu okufuna ekyokulya kubanga Medi omanyi waba ayogera therefore n'omanya nti kati waliwo ekijja awo ng'omanya waliwo ekijja kati Medi kyenjagala okulaga ki Medi olwaleero bw'otunuulira ekibuga Kampala abantu abakolera muno mu Central Business Center olusuku lwabwe luli wa Kisekka olusuku lw'abanna Kampala abali mu Central Business Center luli Nakasero duli ku mini price bw'oluggala Medi Nsereko Sebuliba oba olina okuteekawo alternative yandibaddewo be bantu baffe okubeera nga mu ssente zino ze bagamba emitwalo 10 gye baleeta actually bandibadde ba first priority okubeera nga babenefitinga mu ssente ezo naye anti fenga abantu kati wenkujjira wennyini omanyize ndi ngamba ogamba abekawembe north
ndi wekaddugala bw'oba oyagala okulima osooka n'otema empangi nkuwa empangi then nkulimira olubimbi kati abantu baffe kye tulina okukola kiri bwe kiti social distancing yo tugigoberere SOPs masiki tuzambale era nze kye nakoze mu Kawempe masiki abantu ngena nzibawa ku bwereere ate kye nakoze ne ku ddwaliro wali erya Kawempe North Hospital masks neziteekawo za bwereere sanitizer bajja ne bamufuna ku bwereere kwegamba ebyo nsobodde okubikola n'ekirala Made in Seleko Sibula kye nandisabye kwe kwongera okulanga abantu baffe buli omu amanya nti munnange gwe nninaanye nyina okubeera nga muwaamu ka distance because abantu medi ky'ekyamazima balwadde mu mbeera eno gye tulimu teri muntu atafiiriddwa muntu ate si watofiiriddwa muntu wo mukwano gwo afiiriddwa omuntu oba olina mukwano gwo nga yafiirwa kwegamba ffenna ekintu kino tukigabanyeeko kyenkanyi naye mukyo naye mukyo Made in Seleko Sebuli bange ebyo byonna tubikola ne gavumenti yandibadde eteekawo embeera eyamba omuntu wa wansi Made in Seleko bwe kiba nga nze Seggirinya nsobola okuteekawo eddwaliro eriyamba omuntu wa wansi nga takoseddwa gavumenti enamba erimu etya mugana ge Made in Seleko Sebuliba okukola ekyo nze eddwaliro eryange nengula oxygen nenziteekamu gavumenti enamba negamba nti oxygen tetuzina tuuka emulago wano omuntu atalina miliyoni ya nsimbi buli lunaku tasobola kufuna oxygen era bakubuuza nti aha oxygen kakati oyinawo sente nti nga baga nti mune tusonyiwe waliwo wali omulala nga gwe bamukuulako nga bamuteeka ku mulala ono nga atondoka afa Made in Seleko Sebula kigenda mu maaso kyobola nze nagambye akasala kange akasoose kakagulemu ze oxygen era bw'otuuka wali ozoga nti Seggirinya yakoze factory y'oxygen sirindazi kiki naye ekyazinguzizza nategedde nti kati ye demand eriwo kubanga abantu baffe oxygen bamwetaaga nti kirwadde kino kikonsuminga oxygen mungi ensonga lwaki yeetaagisa era abalwadde baffe abajja wali tubajjanjaba okulanga batereera era ne baddeeka katasudde yadde omuno gw'ennusu n'olwekyo nga naffe tulina bye tukola nene gavumenti nayo yeekube mu kifuba emanye nti abantu bano embeera gye balimu Made in Seleko Sebuliba yeeri etya kubanga mwannyinaze Nabbanja Prime Minister bwe yali agaba ssente nalirowoozeza nti yali alina kusooka kuwa ba mu Central Business Center naye ye kye yakola yakwata emitwalo 10 n'agiwa security guard we kuba yagala have you received the money ko security guard yes I've received the money netugaa nti atosooka weggulu ng'owe Kampala wano olusuku lwe luli nakasolo lwa Kiseka Lugale obudde bunene embeera etunyigiriza tenyiga weggulu owe Masaka emunjiga kitini Made in Seleko Sebuliba ekaddugala gyeva because asologera mu lusuku n'atema ettooke abeerwengo baka abisaka jjanja Honorable Namuju yadde abawadde naye era bo tebali bubi nnyo ng'ate bawano mu senta kubanga mu senta nkugambye omuntu alimira wa Kiseka alimira Nakasero alimira bwayise newankubadde nga n'abali eyo bali bubi naye kwegamba ye asologera n'afuna emmere Made in Seleko n'olwekyo nga bwe twetereeza ne gavumenti yeetereze naye nga embeera eriwo Medi ekaabya amaziga kubanga covid yatta n'enjala etta abantu dakiika zino ziri mukagezi akatakusabiri Honorable Malende kiki tulina okukola Shamimu ffe ng'abantu gavumenti erina okuddamu kutuggalawo olwakuddamu kulwakuna tetwagala tuddeyo abantu bonna Kampala bagamba kiki tulina okukola njagala kusooka kwebaza kante katono Oweduka, mama agambye muweeyo tembe. Bw'ozaala abaana babiri kiro 2 kati nafunye ekizibu Medi abantu abajja wali mu ddwaliro kati ayagala zaala abaana bana n'omugamba muno ezaala abakulimu ebitanda nyinawo 15 kintu kyatandika butandisi naye mu maaso eyo kijagenda kigaziwa ndi era ku nteekateeka egulirawo ddala jangu ozalira eri mweri nyinawo ne presidential ward eya pulezidenti waffe singa pulezidenti waffe alwalamu n'afunamu kasenyiga eyo ward era nzigale eggulu awo nga ze akimanyire presidential shoot weri wingi ate abasawo babeerawo okulinda oba amaze myaka tazze bo basasulwa baba awo balinze bati bwe balingiza
waliwo n'omukulu wa headmaster wa St. Henry angambye watumobilizing omwana tumuyambe emugaga tumulinda aveeyo yakoleddwa yeyeyo tujja muyamba bantu mugabo wa St. Henry College headmaster brother mugabo Miaka 25 eja radio cha Maswa CBS at 25 dakika ziri 8 onabo malende kibuzo kyaki kimu neyanziza nnyo mukolomedi otuta tulina kukola tutya bannakampala botwala balina kukola kibuno yes abannakampala njagala kusooka kubeebaza okuba nti bo beebeerera mu buli mbeera yonna era bannakampala bano Medi boolaba benkiikirira nga omukulembeze waffe bwakyogera lunye ng'ate kyekituufu nti eva bo babeera batusooseeyo mu maaso ti buli kye tugamba okwogera n'okugamba nti tukole babeera olwedde bakitegeera otutusooka era bano bannakampala tetutegeerera bategeerere nga gavumenti yaffe bwerowooza nti baakutegeerera n'olwekyo bannakampala bamanyi bulungi nti ensonga y'okwambala masiki nkulu nnyo nyongera kubajjukiza bujjukiza ey'okubiri bakimanyi bulungi nti ensonga y'okunaaba mu ngalo buli omu waaba asoboledde n'asobodde okuboneka sanitizer ensonga eyo mbajjukiza nzijjukize bakimanyi bulungi nti akalwadde gye kali mu nsi yonna era kassa abantu era bannakampala bakkiriza naye bannakampala ekibaluma wano n'owulira nga baagala nakkaaba maziga kwe kugamba nti obulwadde gye buli naye enkozesa ya ssente zetufuna okuyamba mu bulwadde okuyamba ffe abawejjere okuyamba ffe okututerereza emirimu gyaffe okutujjanjaba ku bulwadde ssente zibulirawa eyo ensonga nkulu n'olwekyo bannakampala awo nzigumiza bugumiza nakubajjukiza era ne bagamba nti Shabimu nga bw'oli omubaka wa paalamenti tuyambe nti ne gavumenti ogijjukiza obuvunaanyizibwa bwayo weewaawo ng'etudde mu kifo kyaffe era tukyagamba nti tukyababanja obuwanguzi bwaffe baayithawe nga tetunaba nagenda bannakampala banyiivu Medi bino bya ddala bwe tubeera wano oba ewantu yonna abantu balowooza nti bino ebintu byakubalaatamu nti ebyobufuzi kituufu byaggwa election period yaggwa naye ekituufu kiri nti emyoyo gy'abannakampala n'emitima gyabwe giri mu nnyiike kubanga obuwanguzi bwabwe bwatwalibwa era basiiba bagamba nti tunaakola tutya okufuna obuwanguzi bwaffe kubanga basuubira nti ennayo yonna ennaku babaka bannange gy'owulidde batenda nti soosanga singa obuwanguzi bwali tebutwaliddwa ne tugenda mu drivers seat nga Kyagulanyi ye president enkola yandibadde ndalako abasuubuzi b'omu Kampala bandikkiriziddwa olunaku olumu lwe baasaba okujja ebintu byabwe mu maduuka baleme kubeera nga abasiibe mu maduuka ago bandibadde osanga bakkirizibwa balandlords ebizibu ebibanyiga ne bagamba nti bo tebakyalina naboogero weboogera osanga gavumenti ya Kyagulanyi yandibiwuliriza emisolo emingi egikookera ku bannakampala ne bannayuganda bala olina ekyozo nti gavumenti osanga singa eba ekyuseeko ebintu bisobola okukyuka amazima gali nti tujja kwogera kuno nakuli naye ekisingako obukulu nti tuyina okukyusa enkola y'ebintu tusobola okugezaako okuyamba abantu baffe mu ngeri yonna kuba tuyina okubayamba naffe ne tuweyamba naye at the end of the day tetuluzinga mission ya waggulu ey'okuba nti tuyina okulaba nti obukulembeze buvaako mpozi n'ekirala kyenjagala okugenda nti ng'omukulembeze ate omubaka wa paalamenti Medi nzikiriza nkiyiseewo tulina organs 3 kino bannakampala abaliko bakiwulire ne bannayuganda gavumenti eno buli bwolaba embeera ekutawaanya tulina organs 3 tulina kye tuyita executive president gy'akulira okubeera ne bakabinet ministers be n'abantu abalala tulina kye tuyita legislature ye paalamenti Shabimu malendeko kwamwamusindika tulina ne judiciary esala emisango ze tuyita courts bw'otegeera enkola y'ebintu ebyo ebisatu senga buli omu yeekumira mu mulimu gwateekeddwa okukola bano bannansi boolaba abatredingira mu wakisekka ab'obutale abakola eddoboozi lyabwe ne tulituusa ojja kulaba nga policies zino ezibanyigiriza tuzoogeddeko era ne zibeera nga zikyuka kyengezaako okugamba kitya nti omunnakampala kyasinga okutwetaagamu nti tuyina okuholdinga gavumenti eno accountable for example tutya nti
olwaleero prime minister yazze mu parliament ku lunaku olwokusatu wiiki ewedde n'olwokuna n'akomawo n'atunnyonnyola ku nsonga za covid-19 nga bwe zikwatiddwa mu Kampala district ne mu Uganda n'atupresentingira report naye twagenza okutunda report ng'ebintu byonna bannakampala bye bansaba Shamim Malende okwogera ku fulo ya parliament bye namubuuza nga talinaako ansa n'emu. Ekisooka nga bannakampala babuuza exit plan eriwa twagala kuva mu muggalo gavumenti ekozeewo ki nga prime minister ayanjala ngalo mamubuuza nti listi z'abantu abaweereddwa ssente amannya go gavaawa kuba ffe mu communities zaffe twawaayo amannya naye tekuli yafuna ssente. Mukulu Medi olunaku lwajjo nafunye omukisa n'ensinkana ababodaboda abeerubaga naye ekizibu kye tulina nga basabumitinga ne listi yaabo bonna n'ennamba zaabwe ez'essimu naye nga tekuli muntu n'omu yafuna yadde 10. N'olwekyo tuba tugamba nti gavumenti bwebanga egamba nti abantu mwambale masiki kyetuba advise ennyonnyole gye yateeka ssente ezagula masks ezaali zirina okugabirwa abantu okubanga tulina ogiteeka ku nninga kuba ssente zeekozesa zezo palamenti zeba yayisa ate nga zamweyi wa musolo oba obuvunaanyizibwa bwaffe naye okugijjukiza massive vaccination n'okutestinga abantu basobole okudda ku mirimu amasomero gaggulewo abentertainment bakole bano bannayuganda abantu bakulu basobola okwekubiriza ne badda ku mirimu gyabwe weweewo emitwalo 10 yes bagirespectinga abaagifuna naye ekyo tekigenda kujjawo bizibu by'abantu n'ekisembayo bannayuganda ne bannakampala bagala waivers rent omuteesaako ki abantu abadde batuddeka licenses mugenda basalirako bodaboda ze mukumidde ku police mugenda kuzita abange bemukasuka mu makomera abajjudde eri abangi ngamba kutolwa covid ate endwadde nezisasana mwina plan ebata n'abasibe baffe ba political prisoners bannange nabo bagamba mubate. Yes. Kayimba sebo ekibuuzo faabe waffe bukoma nsimbi ogwawe bagukoze tulina kukola kye batute ogwawe bagukoze basigadde mu nnyumba masiki bazambadde bagumidde buli kintu naye ate ekisinzo bamalamu amaanyi kwe kuba nti mu periodi eyo nga basibe nga bali mu mbeera eyo ate ababbi bo ne bongera okwegiriisa tulina ekizibu kyewaffe eky'amasannyalaze abasajja bakozesezza covid ono ne bajja babatiisatiisa buli kaseera tubasaleko katubagire mita za mitwalo 74 katukole bwe tuti naye nga babikola mu covid ababbi b'amataka ne beeyongera mu covid mu period eno abantu nga bagumye abantu ekyane babuuza mu kaseera kanu nga tuli wano tubonaabona bo batutegekera ki bakama baffe abaatugamba nti mubeere ku muggalo entuguma kituufu bali mu muggalo naye kaakati bo bakama baffe mwami Museveni ne banne bo bagamba ki abantu bagumye bakoze ekintu ina kwana mu bizi weddeko kiki kye bakoze eddagala omukyala namugiri yadagamba nti lwembe kukkiriza aba private practitioners okulireeta eddoozi 8 ze baleeta ez'amazzi ani yazireeta gavumenti y'abannamugiri yazireeta wano ezo ddoozi yennyini era kitegeeza gavumenti esobola kugema abantu bonna kubamalayo tukirabye lwatu tekisobola kyetwagala kututa kyebakola kyekino kukolebwa baregulatinge abantu waliwo omukulu omu senior opinion leader yaleeta ekiteeso era twakyogerako mu parliament sebo nti bakkirize abantu abantu basobole okwegulira eddagala eri abalina obusobozi eddagala lireetebwe nga baliregulated liyitawo okutuuka wano namuju liyitawo kuba eri amazima mwalireeta abantu bagule eddagala lyabwe abantu begeme gavumenti eno yeetisse omulimu gwetasobola bo kye bakola buli mbeera gye balaba kulawe babba ssente ezo kuzitwala twabuuza owekitiibwa Nabbanja abantu owadde bameka nga tasobola kubaba bo buli ddiiru gye bafuna abantu aba babonaabona bo nga bagakata akazinga kano kawedde katya naye yensonga gye balikosebwa abebukomansimbi amaserengeta balina kukola ki batugule abebukomansimbi bakoze ogwabwe nze siina kyembabanja bagumidde embeera yonna masiki bazambadde tebakyatambula bali waka ebodaboda bazeesonyiwa naye eyabasiba yete kati gobuuza kati katubikoze kakyogamba ki talina kyagamba onabona muju ensonga endala era yamwogedde ku ssente ennaku zawedde eza ssente waliwo abafunye emirundi 2 waliwo yafuna simu newagisiba waliwo yafuna nga teyaregisteringa namba tegiwandiisa niyadde weruzira nadde ndi niwampereza ssente naye nga sewandiisa weruzira sinze enkola eno yayambye teyayambye kyawedde twakifunyemu abantu bakifunyemu kubanga kayembe ne kuzawedde zawedde abantu bafunye nga baziraba kanjogere ensonga 2 esooka
nze sente nagana okuzikiriza nga tezituuse Lwengo era nze bimwogera wange sibituukanga sibiwulirangako emitwalo 10 nga tezituuse Lwengo nze sibiwulira kubanga okwawukana ku Mwami Ssegirinnya byayogedde nti abantu abali obubi bali mu Kampala wokka sebo mukama wange ne Lwengo abantu gye bali bubi ne Bukumasimbe wamanyina ze gye bali bubi mu matawuni ag'enjawulo ababoda gye bali ewaffe abasomesa gye bali batudde waka abasaloni bali waka tebakola abantu bannya bali ewaka abatakola nze sente nga tezituuse Lwengo ekyo nagana okukikkiriza era nakyogera lunye ze ndi wa gavumenti ndi NRM 10 naye nga sente tezituuse Lwengo ezo sizimanyi. Ekyokubiri President Museveni mukama yamutuwanga kirabo naye obuzibu bwe buli abantu bano abamuliranye kubanga sente yewazirizinga nziva mu Ministry ya Finance nezijja wa Prime Minister newa Ministry ya Gender nezitatuuka ku muntu wa wansi abantu bano abali ku sente ezo President njagala ndagira amaanyi ge akwate abantu abo bonna abatateeka eruzira tumanyite abantu abasibi efe tumanye nti tufuneko n'essuubi kubanga yo mumo gwakukoze ng'omukulembeze naye bano abantu abalese ku madistrict Mwami Medi esaawa zo teriwa district n'omugo owuli ayogera naye ku district watuuse sente ez'enjawulo buli district yafunye sente ezisaka wansi wa miliyoni nga 3 nga zanjawulo waliwo ezigenda kuba VHTs ab'okukyalo waliwo ezigenda ku district waliwo ezigenda ku Magombola level waliwo ezigenda mu kakiiko ka RDC naye teyinkati ayogera n'akamu eyo gyali okutuuka ku gundi ku basawo b'omu byalo ate ino omu yafunye sente so n'olw'ensonga eyo kino twakifunyemu kino nze wange tikyatuuse era saakifunyemu mukama wange sonze saakifunyemu nze nganze omukulembeze nesikulembera Kampala onalebo Malende yakulemberayo gwegala ze Lwengo Lwengo ngo budget nze nga Lwengo terimu ng'esangibwa mu Uganda nze mbasi kibala wano Museveni sente zogaba sente kwa komi twakifunyemu Amedi tetunakifuna muno mulundi n'ogumu buli loleeta ekintu nga teweeteeseteese owunziko okoze ensobi ebintu ebimu gavumenti ya NRM erina kutwebuuzaako nga ffe Bassegirinnya nti kino kikola otya bw'ojje wange mu Kawempe North gye mpangaalira abantu mbawadde emmere ate nga ne SOPs nzigoberedde naye nkikoze ntya Medi nkwata emmere nenjitwalira bakyemani berosis ne mbagamba munnyambeko mu kugabira abantu emmere mumpolampola mukimpowooze bwe nvaawo Medi ne ŋŋenda ku maduuka agatunda sukaali agatunda sabbuuni agatunda obunga agatunda ebijanjaalo ne ŋŋamba maama nti obunga obwo olina kiro meka nti 10 ate gwe olina kiro meka ez'ebijanjaalo nti nazo 10 ate eza sukaali nti 10 buli ajja wano tomuguza esente ziizo zimbalire nti miliyoni 2 nenzimukwasa buli ajja wano tomuguza kati ajja ku dduuka nga zeggula namugamba nti omubaka wa Parliament Ssegirinnya yagulidde ebijanjaalo yagulidde omuceere yagulidde n'akawunga nga tayina yadde na muntu yenna gwakosezza yenna nti oba beeriraanye bakoze batya maama n'atwalira abaana waka n'afumba bano baleeta ekintu nga tebayetegese ne bagaa katuwandiika abantu ne bawandiika abantu waite ennaku tono nnyo netugamba nti ne bagamba nti ate be twawandiise mwabaddemu abaafa ne tulinda olwaje ne bagamba nti ate be twawandiise twabawandiise emirundi 2 ne tusiri bakola adjustment mu sente zino nga banoonya okuzimma abantu naye nga naffe tubalaba ne batuka mu mbeera egamba nti kati twetaaga aba batazaalangako nga tozaalanga kutuga nti twetaaga bawuulu tugenda ziwa bawuulu twetaaga aba batafunangako ng'omuntu alina okudduka alijesalinga nalaba layini nga zisimbye ku gundi ku telecommunication services nga abantu oli ayagala layini ebeera empya bambi ne ŋŋamba ti ne banne yene embeera Medi gye mututambulira amazima ga Katonda n'olwekyo buli oleeta ekintu nga teweeteeseteese owunziko okoze ensobi bano bamwannyinaze Namujju gavumenti yaabwe teyina kapasite esobola kuyimirizaawo kintu kyonna kye baleese sente ezo ezogabira abantu mmere zikwase Ssegirinnya Mwami Medi sente ezogabira abantu mmere zikwase Ssegirinnya a week says bwe banagamba nti waliwo atannafuna mmere ndekulira ekifo mwendi nkiddamu esente ezogabira abantu mmere ziwe Ssegirinnya omuwe week says buli munnayuganda afune emmere oddemu wano ota amasimu nti wafunye buli mwajaganda afunye because ekyokukola nkimanyi na butya emmere abantu bwesobola obbatukako buli omu n'abeera happy naye buli muntu lwatabeera na spirit of nationalism Medi kubulya mazima
byovola bye biriwo olwaleero nti sente abantu ezaabatukako ate ne bateekamu abantu baffe essuubi effu abantu bali bava ku message ng'oli message bwevuga tafaayo oluusi bamubikira oluusi bamuyita ku mbaga oluusi bamugamba biki kati abantu buli message yavuganga abantu n'essimu zaabatikanga kalowooza sente zezize simu awunziko egudde abantu bagambe kawempeti buli twali twava ku bya message ono omukyala nabbanja yatuziza ku message kati nga message abambire babeeramu essuubi effu okakana omuntu oyandibadde yeeyiza aliisa abaana be ekyokulya ngaba nga alinda za gavumenti ezitaliiyo n'olwekyo esente zino tetwazifunye munze abekawempe north abange noonyeze yafunye nembuuza ne mukwano gwe nti muneegwe wafunye nti nedda era nze kyenkoze medi nze ng'omukulembeze kubanga segirinya sinza kulaba abantu nga bafanjala medi nenkikkiriza era nze wake wange bajeti yakyukamu bwe kiba nga tugenda kugula emmere ya mitwalo 2 n'enva za mitwalo 2 tugula za 3 emmere ya 3 n'enva za 3 endala nengabanyako n'abantu bange because abantu bano be banfuula kyendi medi nsereko abantu bange mbagala nnyo be banfuula kyendi medi nali manyi nti Seginya ndibe lombaka wa parliament nze abantu abanfuula ombaka wa parliament bali abantu aba asooka Robert Kyagulanyi Sentamu owokubiri be balonzi abakawempe North Constituency nali simanyi medi nakubanga ono nga ngambe mu pitu bye dobozi lye kyebano nga medi ngamba Seginya bera bidinda ko katuvembulango nogenda mbulango ondese wano gombaka wa parliament lwa balonzi bakawempe North n'olwekyo abantu aba banfuula kyendi yensonga lwaki akatono kennina nkagabana nabo olw'okuba nti bambeereramu tuyenze Shami kugaba sente twogera ku ntuba Kampala twakufunye kwatambudde kute kwakomye abantu bagamba ki mu Kampala bana Kampala ensonga ya sente eno iyo kituufu bali tebagirina musubi okuva mu ntandiko kuba ebbanga lyonna babadde bakyabanja enkola za gavumenti okulaba nti lockdown ye yasooka sente ezaateekebwamu n'ebintu ebingi ebyadonetingibwa abanga accountability eriruddawa sente zaalagawa kati bwe baawulidde kino nti bagenda kubagabira 10 kunaga nti Shami Malende gombaka waffe omukyalo wa Kampala sooka otubuulire ku task force kwoli oba toliiko kubanga oba toliiko baba batulaga nti era muli omulala gwe baleese era mu butuufu ne bategeeza nti mu butuufu nange ebintu mbirengerera mu kamooli ne bw'oyagala okusemberawo booti bagamba nti tuyina task force ezaffe ezigenda okukola ensonga eno so mu structuring y'ensonga eno yonna ne babanga babadde batweliminate nze ng'abakulembeze naddala mu Kampala district kyobola nti Kampala district abantu baffe babonyeabonye nnyo ku nsonga ya ssente zino olw'ensonga nti ng'abakulembeze batweliminatinga mu systemu yaabwe ne babeera nga tebatuinvolvinze so ne tubanga ebuzibu bwe era twakolako ne recommendation nga tugamba nti kyetaaga okustructuringa systemu yonna egenda okuyitwamu okugaba ssente bwe zibanga ddala mu butuufu ssente ezo zirina okugabibwa mu bantu nga tebataddewo systemu ya kugabanya ssente bo nga bwe baagala nakuzirira gye baagadde so olw'okuba nti tetubadde mu systemu eyo olw'okuba nti mu structuring banna abakulembeze b'abantu abalondebwa Shami Malende nalondebwa abantu abasukka 31 mu Kampala district era it was a landslide victory kati okubeera nti omukulembeze ng'omukyalo wa Kampala omweliminate nze omujje mu process etunuulira banna Kampala abasinga okunyigirizibwa kuba ffe tubeera eno wansi ffe tumanyi ababodaboda ebirowoozo byabwe abataxi street vendors abasindika ebigaali abo be boogerako naye bo ne batula mu ofiisi zaabwe ne bagamba bugamenti kino era juzi mu parliament twatuukira prime minister Nabayi tumugamba nti ekizibu kye tulina twagala mutereeze mu systemu yammwe nga bwe muyiyo okufuluma bwe tuviire mu state house zino ennaku ezisembayo muzikozesebwe muti nti bwe muba mulina project yonna gye muleese mu making sure nti kuliko omuntu omuyala atuula ku kakiiko kammwe kuba omuntu system eno ya covid ebagireeta batunulira nnyo ekyobyobulamu kyokka so nga ate challenge eri nti obulamu versus covid-19 versus enjala kati abantu ne babanga bafa obulwadde kuba obulwadde nabwo bwabalimu okumanaginga kuba tewali ddagala health facilities zichaginga milioni za sente minister yabadde ayanjala ngalo nga tomugamba private facilities ki amalwaliro g'obwannannyini gwe muleese ge mugambe nti mwateesezza nako gagenda okukendeeza ku tweetinga ya covid after opening up or before nga talina kyayinawo so tugamba tutya
nti enkola eno yonna nfu bano ne baba nabikkirizaako ne bakola batya naye kino jasi kiringanga kugamba nti otwaliriza biseera byo naye ng'ogenda olw'ensonga buli kintu kye baleeta bamaliriza tekikoleddemu emivuyo ate ne babasaba accountability era ogenda okulaba ng'ensonga zikola ki ng'ensonga zibalemye okutereeza n'olwekyo oba bannakampala tebaafuna ssente era kyali kyabuswavu olunaku lwe bampironkinga okugamba nti ebbanga lyonna wano e Kampala ewasinga okufa abantu ewasinza okubeera covid nga ne mwami Museveni yakyogera nti yo people bannakampala yagamba nti mpulukutu za misota bannakampala balina emputu babagamba nga tebawulira ng'alinga agamba titafayo oba bafa bo bakole ki bafe so ffe twandirowooza nti statement eyo yandigikozeseza ogamba nti engeri obulwadde gye buli wano obw'amaanyi lwe balonkinze ssente lwennyini lwe bagamba olusooka bebandisoose okufuna ne batugamba nti abantu 6 bokka ate nga nabo bannakawa ate nga nabo tetutegeera be baliwa nti excel simanya computer system yabasumbuwa programu tezitegereka ebintu ebiswaza obuswaza eggwanga ssente ezo zonna ezarelizingibwa kwegamba netukola system y'okugaba ssente mu Kampala yo eri it was a mess era bannakampala tebaganyuddwamu wabula bo bagamba kimu ffe tetufaayo mulya ze mulya naye ffe mutugulewo tukole emirimu gyaffe ffe bo baagala kimu rent accumulatinze government intervention eri ki egenda bayambako etya licenses kubasalirako bodaboda ziteebwe abantu abali mu makomera obwemage bateebwe abakwatiddwa olwa covid-19 ne ba political prisoners baffe bateebwe naye n'ekisinga obukulu muve mu ntebe tutuule kubanga twawangula namuju muve mu ntebe bano batuule NRM bitambula bitya bitambula bulungi namuju onagamba Malendi muve mu ntebe entebe twagiwangula ekibiina kitambula kitya kirina kuzibu twitutudde mirimu gitambula bulungi gitambula bulungi naye abantu bano muzeeyi bagenza akuŋŋaanya okujja omanyi ye mukuŋŋaanya agenza akuŋŋaanya kubanga ngenza obadde mbalabalamu ono mwanyinaza ŋŋambye wano angaye nti naye minisita wa jenda yali waffe sinakyogera ku mugambi yava yafugayo kuba wa UPC yava yafugayo ne muto wange onayo Shamimu osanga naye bw'anaamala okujja n'atuuka ku ntebe ayinza okufuuka ng'oli kubanga n'oli yali eri gye twamuvuba netuleeta eno UPC najja eno ate kazaawukanako zonna myufu najja eno ate yakola ebyo baba nakapanga bamali tibafunye ate nanga werewo ngamba tibafunye era yamanyise ne bwakoze eki yebazigabisa ekibino kwali mu NRM yo mwami Medi nsaba mutegeeze tenowaero mperedde obukulu obudde dambintu obokulembererako government chief whip mu bendo lye Masaka lye Buddu oloze muntu wala ndi we NRM NRM jeragera bayo basi tena bakuze fumwe mu basi abantu abawoza ku muntu wa wansi andi bintu byanjawulo ozaala Muhammad ozaala abaana 9 naye buli mwana ng'ayina bona tebajja kufaanana bwongoobwo osaba Mukama n'ofunamu abaana abanaakufaanana abanafaanana menaga nti buli omwana yanfaanana si kunfaananako ey'okungulu naye ne mu mutima kati naffe abamu ababaka mwetuli abasobola okulowooza ku muntu waffe wa wansi n'oweereza ng'oweereza n'omutima gwonna so NRM yeffe tugifula abantu ffe tufula NRM okuba ey'amaanyi abano era nemuno bwenyini mu bannaffe NRM kyali y'amaanyi nnyonyi kyali y'amaanyi okireme ku ki tutambula n'omukulembeze ng'ejja wamu ate n'alayira naffe ababaka abali mu paliamenti olabira amaanyi g'NRM n'ebitambula mu ggwanga kwagye tutambula teyanza omubaka wa NRM besobodde okukola ku gulawundi so kuŋŋa nti NRM terina maanyi ebe ina amaanyi kwaka nsobola obifuna ate nebitwala ebituuka wawangula bannuuku ate nepangula bannuuku bendo bino nemba wangula nebanyeenya nga sibaawo sisenguka kubanga najjukira abeerwengo namuntu ojja bajjukira omubaka we newonoba wa Nuupu nga tokoledde bantu era bajja kumala bakugjeyo kubanga omuntu wa wansi ayagala service delivery bali kudde yakuloopa bannamuti banyaga bali kudde atula wansi najja munengo ensonga yennyini osobola kuŋŋamba nti lwengo omubaka omukyala yawangula ababaka ba parliament constituency 3
ebbini tuziwangulire waggulu chairman wero C5 alimu okuwangula nga ne bakansala twafuna 2 ku 6 Mwami Medi no ngamba nti Lwengo nti ate bali ku ddembe yego bawangula yego babba nga bakansala aba district endale mo inako 2 out of 26 twina ka 2 bali bainako 6 abaka parliament constituency zili 3 constituency 2 endale myezi wangula ombako omukyala n'awangula nga weenale ate chamani wa district alimu okuwangula abatambiranga mu campaign sentai waggulu nnyo n'amaanyi ate wamaanyi baby face wafe wabukoto west sentai Muhammad sentai Muhammad honorable Sejirinya honorable Marende honorable Kayemba nu etambula etya ovamera kalulu si omuvuzi wa bibiina naye muli mu kibiina muli ba minisita mukkirizibwa n'okwogerako naddala nga baminisita babiri abali wano ne muganda waffe Sejirinya nuupu kyekiddako bitambula bitya ensonga yaffe tennadda walala ensonga yaffe eriemu yakujjako mwami Museveni lwe lugendo lwe tututte era lwe tukyakwasiza amaanyi bano bannamugi bino byonna bye balimu bye beesuddiya ekituufu bakimanyi mu mitima gyabwe ne namugi bwe yawangula amanyi bwe yawangula bw'abeera yekka akimanyi naye obukozi bw'abeera wano alina okusuddiya n'olwekyo omulimu ogwaffe ogusinga obukwe ne palamenti eno gye twayingiramu tugikozesanga battlefront kulabisa bano kwongera kubamalamu maanyi kuba amaanyi tebalina kati kyebakola omulundi guno baatuwamba buwambi kutuwamba n'olwekyo omulimu gwaffe ogwa NUP ekyagitandisa kukola nkyukakyuka mu ggwanga lino tuzongera n'amaanyi ennyo n'okusinga bwe twali twongedde okutereeza abaana baffe n'okusinga bwe twali tunywedde nnyo mu mbeera y'obugubi ey'okusibwa ey'okubwa emigge ey'obuyaaye bw'abannamugi wano fe tusigadde tukyali bagumu era ssebo njagala okutegeeza ne bannayuganda mwenna abali eyo nkiddamu omulundi guno temuggwamu maanyi olw'abannamugi okutubba n'okwefuula ab'omutawana bakubba emigga emiyitirivu omwami Bashir owa Egypt yali yakeerayiza nga awangudde ebitundu 96 ku 10 nga bbye wayita omwaka n'avaako Mubarak Egypt Sudan naye yakolera kintu kyekimu awangudde ebitundu 94 ku 10 myaka ebya Tunisia byonna ffe tuli bagumu bano bannamugi mazima ga Katonda emyaka 5 mugenda kugimalako namugi omusaaga Marende mumuli mutyeyo amagere galuwage magere gaffe magere neyasa nnyo mukolo Medi ffe magere twebaza bannakampala na bannayuganda olw'obuwagizi bwe batulaze n'okulaga nti tutambulira wamu nabo era nabo batambulira wamu naffe tuli basanyufu olw'okuwabula kwe babeera nga batuwa buli bwe tuba tuyita ne batugamba nti bannange tugenda kutambula bwe tuti tubakkiririzaamu naye munywerere ku nsonga buli bwe mpita mu Kampala mu bantu bange abannonda bangaba kimu Shamimu Malende muli ku mulamwa tugambire presidenti tukimanyi bulungi nti omusajja ebintu yabitaganjula bwati n'atuttira abantu abalala bakyali mu makomera naye tuli bagumu nammwe mwongere kunywera kati bannakampala okuba nti batuli mu maaso kyongera okunzizaamu amaanyi era nange nnyongerako ddoboozi lyange bagamba nti ffe magere tuli banywevu nnyo ekamwokya tuli banywevu nnyo entebe tugenda kugiyingira bano kye batya baagala tubabulye tugenda kugiyingira tutya naye ogenda kulaba nga tugiyingidde State House nga ate tugituddemu mpozi n'ekirala nze kyensobola okubagamba nti ffe magere tugamba nti buli muntu yenna ali mu kkomera bamubiru James Bonamba John Bosco Serunkuma bonna bagenda kuvaayo Sentogolole semwenna muli eyo kitalya buli muntu tugenda kumugjayo Shamimu Malende okuwoza emisango egy'obwere nga dde bannamateeka abalala ekyo tugenda kigendako nnyo n'abantu bonna basibiddwa mu COVID-19 tugenda kubeera nga tubawolereza ku bwereere nga lockdown egize bonna babeere nga abantu baffe bavaayo ate n'ekirala tetugenda kubatiiririra tetugenda kubakuba mugongo tetugenda kubalyamu lukwe era president Kyagulanyi kugamba nti bw'omalawo omuntu nga yeemamaazizza buli muntu onoomulabira ku bikolwa bye bannakampala bagamba Shamimu kye tusinga okwagalamu twagala kubeera ng'oyimirira ku mulamwa n'okwogera eddoboozi lyaffe nekyensembyayo mu anga eyo nti abantu mwenna be tuyambyeko mu groups ez'enjawulo be tusobodde okuleetera kamera eyo gye tuli abakyala b'e Kasubi awo abantu be Munankulabi awo Makindye tukyajja programu ekyatambula mu maaso weewaawo tugikola mpolampola kubanga gavumenti yatugaana okugaba emmere naye tulina okubaleetera emmere mu mpolampola bwe tuma temutulabye ku kamera gye tuyita Robert Bastyle era Shamimu Malende ekyo nkikoledde ddala era nkyakikolera ddala mpozi n'abakyala abasula mu butale Medi kano baŋŋambye nkayiseewo
nti babasuula mu butale naye bali bubi ate n'abagenda obbagulako babakuba emiggo wano ku road blocks ensonga naye nkulupozi n'abaliko obulemu beerabirwa naye ekirala abazadde bagamba n'ekirala abazadde bagamba nti zino ssente byesumbi ebyannabbanyambwa emitwalo 10 senga babakwatidde mwaka ne bagamba nti abazadde abaana bebaddamu okusoma omwaka mulamba teri kusasula fees gavumenti eyingiddewo ekyo bannayuganda kye bandisinza okukola ki okuganyulwamu ne bannakampala naye nga bannakampala mubaggulewo bakole bo mukole ne waivas wamu ne bannayuganda yes so ensonga ezo nkulu nnyo Honorable Kayemba President Yaluwa Bobi Wine the president akyali mu kikwekweto ekyogerezeganya n'abakulembeze ab'amawanga ag'enjawulo bwe bali ku ddaala era wiiki yewedde ssebo yasinkana omukulu Biden ssebo ne bogerezeganya ku nsonga ez'enjawulo yasinkana president munne Joe Biden ne bogerezganyamu ku nsonga n'abakulembeze ab'enjawulo mu Amerika awo okulaba engeri ki gye bagenda okwongera okulabika nti bajjako Mwami Museveni kisitwagala kukyekwekera tukyogera buli lunaku ekikwekweto kyaffe kyakujjako Mwami Museveni namuju weewuunya mwewuunya naye ate namuju omutunya mu mutima gwe munda todamu kwesimbawo naye jangu ng'oli muyero mpozi Medi kyenjagala okutegeeza abantu nti ababaka ba NUP bwe twali tujja abantu batuteekako amaaso mangi nnyo nga baagala balabe performance yaffe egenda kubeera etya. Neebaza baganda bange ababaka ba NUP bonna bwe bali bonna tebatuswazizza Medi oba tetuswazizza bantu batukuba mu ttooki bati era emaaso tegatunulidde bayina ali babbo enkola yaabwe emanyikiddwa ebbanga lyonna nti terina spirit of nationalism naye abantu bagamba NUP eyingiza ababaka 58 what next ne batunulira Honorable Kayemba Honorable Shaimu ne bamutunulira Segirinya ne bamutunulira Honorable Joe ne bamutunulira naye buli mubaka wa NUP wali ali active kyotayinza na kukkiriza muganda nge Medi Nsereko era kati ekigenda maaso mu ggwanga Uganda abantu baga nti singa akalute kanyagibwa mu mazima gennyini NUP nebanga yekutta obuyinza gwe kwa mwaka fananye ebiri ekawempe ebiri mu Central ebiri wa muganda Kayemba Solo ebiri wa Ssenyonyi nga twali twakwata ntebe nga teyanyagibwa muganda nge Medi Nsereko Seuliba eno Kampala singo jigeraganya na London eno Kampala singo jigeraganya na America negwe Uganda we tuli ne Uganda ne batandiko jigeraganya na Djibouti Uganda bajigeraganya na South Sudan ziriensi South Sudan jibajigeraganya na Djibouti sendeze mwafunyo bagani mu kuzaya milioni 10 mu NUP mwezi tute ndi musanyufu bange ndi mwino kutwala 10 bulemba mutwala milioni 10 zitambuze kibiina ndi musanyufu Segirinya wadeyo mpozi Medi fe mu NUP ati kenjagala okutemeranga Honorable Sami Mwajja mu NUP tetulinamu order from above ate tetulinamu nti presidential directive fe mu NUP nga abakatutula ntugamba kino tukivuge tutya kakati fe nga ababaka twagambye nti ekibiina ekitubeereddemu ebbanga lyonna ekibiina ekyatuleeta ekibiina kyaffe tekina wekifuna musolo tekina wekisolooza ffe tulina okukibeezaawo era tulina okukiddiza mu ngeri emu bendala tulabe nga ekibiina kyaffe kitambula mpozi mukulu Medi okwongerezaako ekikulu ffe sina kya ssente oba ziri mmeka ffe ne banditugambye nti zonna ssente tuzizze mu bantu baffe ekyo twandikikoze kubanga omutemwa gwe tukutte yes anti mbyawula abantu n'ekibiina ndi musanyufu nti ekibiina kyange kyatugamba nti ffenna nga tuteekateeka okuyingira parliament nti parliament ffe tetugenzeeyo kukuŋŋanya buyabugaga kyobola baffe tukyavuga mmotoka zaffe zino enkadde tetu eli excited nti tugule emmotoka empya sente munaawayo temuweeto sente ezaffe tuzitadde mu kibiina kyaffe ziyambe ku bantu abali mu mbeera ebi n'okulakulana kw'ekibiina kyaffe n'ezaffe zennyini entono ze tuyina tuzitadde mu bantu baffe nga tubagulira emmere n'okukola facilities ez'enjawulo wakituta muhaku yes muhaku mwazizayo meka kibiina mukidiza meka muhaku wallahi tugamba nti sente zonna ekibiina kye ziba zeetaaze ne bwe ziba zisukka mu bukadde 10 bw'oyogeddeko tujja kuziwaayo n'olwekyo ekikulu si kya sente muganda Medi
tetujja kwogera muwendo gwega tuweereza batemu abasajja bagenda bawamba emikono gya pulezidenti waffe ng'agenda kunominatinga wulira pulezidenti waffe yali agenda kunominatinga bajja ne bagwa mu kitebe emikono gyonna bagenda nagyo kati aga yatwogera omuwendo abasajja bajje bamenye ekitebe obadde otya Medi oyagala abasajja bamenye ekitebe Haku nange nina Haji Sembajje waffe kawuka yajinjirira muhaku wallahi ya Mungu tukoze buli ekisoboka okulabika nti buli muntu alina omuwendo gw'ogwenjawulo naye nga situsse wansi wa miliyoni 10 ez'enjawulo tebasobola batubba bannamuli batubba mukulu Medi nange kiza nebaze gavumenti y'enaalemu nebaze Yoweri Kaguta Museveni kubanga onayo Malende Shamiru muto wange abadde ayogera agaye nti yasomera ku government scholarship Makerere obwaloya buno bwatuyambye okuyamba bannakampani bannayuganda twabaza gavumenti ya NRM okubanga yamuweerera n'asoma nemulabawo n'asoma naye neyeewaayo n'asoma okusobola okuyamba bannakampani bannayuganda mwemba seyanziza gavumenti ya NRM nga sebaze Yoweri Kaguta Museveni mba mukyamu ekyokubiri era Medi kiriza ntegeeze abantu b'Erwengo abantu b'eggombola y'Endagwe abajja mu ggombola y'Ekyazanga Lulo ne Kyazanga Town Council nyongera okubasaba okulogana obulungi n'abakozi abali mu kukola oluguudo lwaffe olulungi oluva Endagwe Kyazanga Lulo Kyazanga Town Council kubanga nze ebyange siriko kyanya kitandika wa kino kiggwako kati gye nindi mukola oluguudo kilomita 18 abantu basobola okutambula obulungi kwanza abantu b'Erwengo ekyenjawulo ekiriko nase mbayogedde ab'omu tawuni bali bubi naye ate ab'omukyalo beekalakasiza ku nnimiro nabaga nti covid lockdown tugimalire mu nnimiro tulime emmere bashamimu bano gye banaagabira bannakampala bajje banaagula basobole okuba bannakampala ne mukulu Segirinya nga bawa abantu b'Ekawempe Noosi tulime ne mukulu Kayemba tukirize abantu b'ewaffe balime ng'abantu bannakampala bwe balya bagule tulima nenkola bulungi enguudo emmere etambula bulungi namuju akola enguudo ne bagula namuju kwata sapule engeri gy'oli omwana wa ddala namuju okoze oluguudo esaawa zino mwami Kayemba nja tugende babiri manyiraze kilomita 18 ziva Ndagwe zijja Kyazanga Lulo zituke mu Kyazanga Town esaawa bali mu abasajja bajja ne bamenya ekitebe ne babba ebintu byonna n'emmere baagirya olwo emmere gye basanga ku mmeeza yali ya pulezidenti waffe agenda kulya gye batandikirako kate bagee mulimu ssente tugenda okuva wano nga balumbyeyo Dumzas alina ekirongo kya William Zinkoti ekikakasa emukamukazi ofuna mukasente ku kale kangende ngule Dumzas kyali edduuka lya hardware ebyenda kiromaga ebenda barasaba Segirinya era tulina kumunda nti tulete Segirinya agule tekene Kawempe gikulire Kawempe farm muna jani Kawempe North Farm naijja katubuzayo kachopa Kawempe North Chopa ko kajja Niko wabekala kasana zinyawaza mmoa kadi sio baji mo Azomami wangepakira bagenda wale Segirinya ngabanga baruda kawe akwa seto we abatatwaziza kibira kya Nuupu bawola abantu bugako munabusiro kyemane njagala Segirinya ng'abantu baabalonda abamu abantu baabalonda nga Basamimu Malende nga tetaddemuwadde n'ekikumi abantu abo bw'oba oliwayo kw'omutima kusanyire baakulaga ne bakukolera nga Samimu nga towadde wadde n'ekikumi kalulu njagala abantu tuleme kuswaga kibiina enyweebwa obulinga olaba Segirinya tugako
ne kalemba solo sikalemba solo fabense nate ambassador fire base weulira sewo kulisa yagala kwima omwere sasa kujja kabaka eryesese ngalati nsanyisa okuwuliza ssebo era sebo nange nsanyisa okwogerako naawe ndikubizinga ssebo eno ensi yonna ekuwulira kati ssebo nze ndi w'amaanyi nnyo era sebo nange nze eddoboozi lyabannasese naye kyakabi nnyo nyigira nnyo gavumenti nti twabesese oyinza okugamba nti tetuwa musolo omanyi ffe tuli basajja bannalunnyanja naye omusolo gwe tuwa tetumanyi na gye gulaga seba ayogera kuli omulamu ogudde abakulu gwe gye baddeko kangende ku nsonga gavumenti terina kyekoze era n'oyo omukyala w'ennamasaka simanyi ye namuju sise tagenda ye sise namuju gavumenti yabwenfu yavunda dda nzeera wempulidde ebigambo by'omukyalo oyo n'ebya mwami Ssegirinnya n'abaami ba Nuupu be bali ku bulamwa naye abantu b'NRM basibidde abantu mu nnyumba abantu nga bafudde enjala bawoza nti balwanyisa COVID-19 babba sente zino kakati COVID yasooka bannayuganda toyanze nja kutegeeza nti Fabulous Freeman Hypermarket bakutegeeza nti omuduuka w'omulembe asangibwa mu Kampala ensangi zino asangibwa ku kizimbe ekya New Park Mall mu paaka empya wennyini ku mwaliro gwokubiri wosanga maaso ga Hams Shopping Mall wosanga edduuka liyitibwa Fabulous Freeman Hypermarket kutegeeza batunda ebintu bingi tuguza abantu ebintu abagulugunta ekimu kimu kyokka kitukyalite nabagula ebingi tuyita wholesale nga amaduuka tubategeeza tuguza abantu nga supermarket n'amaduuka amanene tubaguza ku bbeeyi y'obusuubuzi ffe mu Fabulous Freeman Hypermarket tukutegeeza tutunda ebintu bingi omuli emmere embisi omuli emmere ey'empeke tulina ne restaurant musobola okukolera emikolo ne restaurant osobola okulira emmere tulina ne lift zikutuusa waggulu ku kizimbe mule gwokubiri bwe tuli tusangirawo New Park Mall kizimbe ekipya osanga Fabulous Freeman Hypermarket ogisanga maaso ga Hams Shopping Mall Hams Shopping Grounds abalisa kyena kyebuba osanga ekizimbe kinene kyebayita New Park Mall ku mule gwokubiri gwekirinnya ojja kulaba n'obupande bujja kutuusa ku Fabulous Freeman Hypermarket ayagala okumanya ebikwata ebisinga ku ekyo kuba essimu 0701 05 3886 Sodeko wangi wekale kuweereza njogera nani ssebo era semugezi kyadingani kisinkaze essebo media kola essebo abakulu ababale mu studio mbalamusiza ninamusamu ate enjawulo omukulu wange Ssegirinnya tiwebale kawempe yakufunanga kirabo kawempe north olaba ovamu n'ogenda n'eryeruweere kyakunosakawasabirira abantu ekyo nga nkimaze gavumenti ya mwanyinaze Namuju etumaze aniima kubanga batusibira ku muggalo omwezi mulamba gugenda kuwera actually guweza n'okuwera kuba basooka gigenda myezi 2 oba basooka ne batusiba ennaku 9 batuwadde ennaku endala Namuju ye myezi 2 naye solution eriki nedinsereko netonatusireaka 10 nga tuli waka nga tuba tugemye tewali solution essawa ya leero nga n'enzige tezaasibula ng'essawa ya leero beeweza sente empitirivu batugamba nti eddagala batuba lyabwerere naye bo batugamba nti eddagala eri bagenda tuguza ddagala kyokka tiba tuguza ddagala bizinesi zaffe zifudde naye tukabya amazzi gaffe bannansi mu nsi yaffe mutulya n'ebijja nga batuziika muno kiki samugyeki kyenta wangi oli ku CBS ssebo wendi nange enfumbudde webaza emirimu gy'okolera eggwanga sebuliba abakulu balamusiza abali mu studio naddala ab'ensonga nga Honorable Ssegirinnya Muhammad amannya Rastamani Mulakimu Liwa Nuupu Kyagulanyi Ssentamu ye President ekyamazima ensonga muzoogedde naye gavumenti ffe twewaayo kubanga ababaka abasinga obungi aba Nuupu twayiwawo omubiri
era akoze ensobi tujja kwogera nti Malende ebintu biganye byongeramu kubanga olwaleero wolaba abasegirinya bye bakola Malende okyabuliramu ddala naye ensonga muzogedde ku nsonga za covid bwana mmedi mu kaseera kano ke tulimu akazibu abantu tuli mu weraliikirivu Pulezidenti Museveni akomawo essaawa alina okwogera tukole ki batutere kuteeka ku gavumenti ya Pulezidenti Museveni ku nninga bills and bills of money ziyita mu supplementary budget buli banaku ne batugamba nti zigenda kugula oxygen nga n'olugenda mu ddwaliro bagula oxygen tubadde tusaba ekintu kimu nti Ajenge ne Atwine batuyambe ensimbi ziyita mu supplementary budget bagule eddagala ligema abantu kubanga ensi etali mu kugema abantu ekyamazima covid-19 tasobola kumulwanyisa olugalawo bwogazi. Hello. Wembere. Wali kumukutu sebo. Webale kuweereza nani? Webale kuwuliriza sebo. Mugera makanika watoota mu ndeeba. Mbofunze obadde oteesa otya? Tugataalu kwa kusenya mpaka wani. Tekirinya muvubyewa. Muvubyeeka wembe. Kuli abantu bange. Amin. Abantu baffe. Kayimba solo guli wa Suso. Malende waffe wa Nuupu. Naye yamba bannakampala kuba be basinga n'obungi. Omulimu ebegulekera basijjirinya ne bansobugafu ne bakalwanaawo ne bakabuyimba solo. Ekisookera ddala mu babaka ba palamenti muteeke ku gavumenti amaanyi egema abantu bonna ekitundu kimu kyakubiri tubenga abantu bukadde 5 25 bugemedde okuva ku myaka 5 kwambuka waggulu ate doozi waliyo doozi gye bagema ng'eryemu abatanzania bagenye bali bulungi muteeke nakyo ekyanabbali ate byamulema kuba wakiriko wakawunga yatuwa eyagaba akasisibe n'ebijanja naye ono ate neyeteeba munaganye sente ate bazitutte mirundi ebiri abantu n'adde abatini ate bafunye ettemu kitegeeza singa gavumenti ya Namujja oyo abadde awo ebadde erina abanupu nga basobola okuba nga tukwata buyinza essaawa zino singa yavuddeko dda toyinza kujja n'ogamba bantu nti ate mwami Museveni akoze bulungi nga bawa ebijanja n'akawunga naye ate baako kyayogera ne baleeta emitwalo 10 negiratuka ku bantu negiweebwa babiri ate ababiri ne beegabanya kati ebeekolako tefulija nakyo naye mbasolo muyambe abantu segirinya Malende munnange mu Kampala yesinga abantu abangi. Hello. Oli ku CBS. Wala tuweereza mwami Munange wakuliriza. Ozalo entuwane katunga bukaya. Yesebo. Lebo tuli eno petubukulukusa amaziga gavumenti yatufaamu. Bawoza nti nno batuyamba tumana muji wuno sisi. Mujala namuju abo balyansirisa beeriire Mukama yabawa. Mukama wali tuusa ekiseera bali baako naye ffe tuli eno tebakyatugasa. Hello. Right. Oli ku CBS. Ani ono sebo. Esebo. Amin. N'omukyala Namuju leka mwebale ak'ensusu olw'okulimba bannayuganda byonna byabadde ayogera. Owuliriza ekibuuzo Mbedi n'ogamba nti nno ki kyeteekeddwa okukola okutuggula nange bazira James neebuuza naye eki ekyo kyo ekiri bonna bannayuganda nze neewuunya nze saagala emyalimu naye neebaza era neewuunya omwami Gy'afiira Foundation MPA Buyamba ayina ekintu kyeyogera n'agamba bannaaye gavumenti eno eyagala okugaba emitwalo 10 egabule bannayuganda ogenda kubawa empaka ddi esooka eyokubiri noolaba Gy'afiira yagamba mukulusimwange ow'ebiyamba kooki n'agamba gavumenti kyeteekeddwa okukola tulina okukola ekintu kimu tugeme abantu mu nnaku 42 nnaku 42 eziba ziweddeko tusobola okubanga twakagema ebitundu anaku buli 10 okiwulira ne tusobola okujjawo Dawudi. Nja munoonya gy'aviira gye atunyonole wano so nja mukasibingirina njakwebaza kuli musimula ddala bona mujo tumalirize mukulu Medi neyanze omukisa ogumpeereddwa naye tuweerere tuli nkoni
nga mmaliriza kansooke okwebaza bannayuganda abadde ku CBS abatagivaako obudde okuziba ebukererako nga bali ku rediyo yaffe yabbaffe okugiwuliriza kubanga eriko ebizimba obulamu bw'omuntu wa wansi n'omuntu wa bulijjo kiriya nnyo mukulu Mbedi nawe nkwebaze kinfunye omukisa olwaleero nongeramu akadakiika nfunye omukisa olwaleero okubaako ne moderator asinga mu nsi yonna nange tondeta malala gosinga mu Uganda yonna era gosinga ate ne bwerwayo kubanga ensi yonna ekuwuliriza naddala nga tujja ku mukudduko ogwa Mbedi Nsereko ensi yonna ekulaba live era abantu badde abampeereza wano mukama wange bwonga nti basome abampeereza okuva mu nsi zonna ez'ebweru mikwano gyange nga banga tukulabye n'omu ne moderator asinga mu nsi yonna omukulu Mbedi Nsereko so mwenna kuba abandaba era bampulira mbebaza okubanga temuva ku CBS mugyekumiddeko era mbasaba mugende mu maaso ate ne bannalwengo bonna abampeereza obubaka obulungi mikwano gyange abampeereza obubaka obulungi mukulu Richard Katovu, mukulu Jumba Bosco, mukulu Kalemeera Wahabu, mukulu Kastora Asumani naddala meya wange bazonoona okuva embiriizi mwenna mbalabe wano nga mumpeereza ne bannalwengo mwenna tusobodde kwogerako mukama wange namaliriza guno omukisa gwange manujera okuwamba mwenaalemu okulaba guno omukisa gwange sewo Ssaabasajja Kabaka yasiimye amatikkira ku luno gabeere Lwengo buddu olubiri olw'enkoni kubiza bannalwengo mwenna buli omu akoleyo asimbeyo omutwe ogw'ekijjukizo kubanga tetugenda kubeera ffenna mu lubiri olw'obudde buliwo olwa covid buli omu abeeko kyakola ekinamujjukiza nti amatikkira ga 28 gakuziba mu nkoni bannabukomansimbi mwenna ababaddeko baganda bange muli bangi nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala mwebale tulabagane ku lw'omukaaga enkoni njagala kwebaza bannakampala abanonda ne muteekamu obuvunaanyizibwa okubeera nti mbakiikira mu parliament mbasuubiza butabatiiririra neebaza president wange Robert Kyagulanyi Ssentamu NUP bafoot soldiers mwenna Brian Machindi awo Ivan mwenna bannange ne family yange y'amalende nti mwebale nnyo mwebali eddala buli kimu poze ekirambaga nti Shamimu ebikolwa bye bisinga okweyogerera okusinga ebigambo nja kusigala nga tulwana okubajja mu makomera ate ne be tutuusizzaako emmere omulimu tukyagenda ddala maaso n'ebirala bikyajja Medi tweyanza nnyo tweyanzeege abakubye amasimu mwenna mwebali nnyo Medi bwe buli abakwebaza omanya nti olubimbi luweze abakubi bonna banneebazizza nnyo bannakawempe mbabuulira Kisegirinya neewaayo okubeera nga nze ndi muweereza wammwe era mmwe bakama bange nze ndi mukozi wammwe nja kukola okulaba nga nkyusa Kawempe efuuke y'abeesiimi mwebali kunjagala mwebali kumbeereramu Ssaabasajja Kabaka wa Buganda wange ali nze Segirinya Muhammad Mbaka wa Parliament wa Kawempe North navaayo manyi kati nnyina office zaali bbiri mbadde